Basentebe emiruko okugumba ku ofiisi ya RDC nga bakulembeddwamu Joseph Luwaga kiddiridde bannaabwe abalala beewandiisa mu nteekateeka eno mu magombolola amala okuba nga bafuna dda ensimbi wabula bo bakuma kuziwulira nti zaatuuka dda. Abantu balooza nti bagenda kuyambibwako okuwolebwa akasente akaddayo mu budde obutali buwanvu nga gavumenti y'ekikoze. Era kyabawa essuubi naye olwaleero we bituuse kigenza ate kutattana linnya lya gavumenti. Gavumenti n'etusuubiza nti bagenda kutuwa ssente ezo n'abantu abasigadde. Naye kiriwo kati fenna tuli bakakafu nti twafere. Basoose kufuna butebe ne batuula watali kuseguka oluvannyuma lw'okusanga nga RDC taliiwo era abandi balabiddwako nga beebase ku piki zaabwe kwe bajjidde. Wabula zibadde teziri busamyuka RDC wa Bukomansimbi Fred Kalema Parks n'atuuka okulaba ogubadde okukakana ng'atuuzizza olukiiko bamubuulira ensonga ebagumbisiza ku ofiisi. Abantu bakoowu baagala ssente ate ezo ssente nsuubira zaffe za muyi wa musolo. Ne interest yeri emitwalo mukaaga gyokka ya 6% emitwalo mukaaga gyokka kakadde. Ebeva nitujuze empapula nga tusayininze tulaga nti ssente bazikoze ziringa ze batukoze eki. Mu lukiiko luno basentebe bategeezezza nga bwe balina obulumi olw'abantu baabwe bwe bakulembera okuba ng'ebisaanizo byonna ebyali byabasabibwa okutuukiriza era ne baggulawo akawunta mu Opportunity Bank wabula bakuma kufuna obubaka ku masimu obulaga nti ssente zaabwe zaatuuka dda kyokka nga tebasobola kuziggyayo. Naye kizivaako evaako gye zigenda okuvaako etulemye kukola ki okutegeera. Tuteekamu kasente kaffe tutta obudde tutuuse n'okwesika ebitogi. Ati bano basinzidde wano ne basaba RDC abayambe bafune ensimbi zaabwe nabo basobole okugenda mu maaso n'ebigendererwa byabwe. Bagende basayiningeyo ssente ezo bazireete baziwa abantu bakole ki kubanga abantu babamanyi. Tukwasaganyize wamu omulimu guno abantu bafune ssente za PDM emirimu gigende mu maaso. Twagala kuteekawo ekiseera ekitaweza na wiiki ng'abantu b'ekitanda bayina ssente zaabwe. RDC Kalema bw'abadde abaanukula ategeeza nga gavumenti bwe yaweereza dda ensimbi abantu batandika okuzikozesa nga bw'alambulula. Opportunity Bank essente zammwe yazifuna dda emyezi ng'ebiri emabega. Wayizaamu ne maneja w'ettabi lya banka ya Opportunity mu kibuga Masaka ku lukomo lw'essimu n'abaako byaluŋŋamya. Buli kibuuzo kyonna kyoyina wandibadde Piona Nanyomo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.